Okwesiba. Naawe tonsumbuwa. Nkusiba kulya weesiriwaze. Kati eyo ogenda kulyayo ki ng'ebyokulya bye biri wano? Oba n'embuzi zaasiriwala ki? Dda wano ggwe eri. Kwata. Gy'ofuna amata. Limbe oyo mugambe tampita. Mugambe nina wendaga ngenda muddira. Naye tugenda ffenna. Jangu jangu munnange. Lwana. Lwana. Nti dduka. Oba olina ate nyinza okugenda oyinza okuba olina gy'olaga bye weetaaga ate nga biri wala ate n'obako ate bye weetaaga nga ate byo biri kumpimpiko nga biri nyororo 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 niyala biri nyororo. Tasibuwa gyebale. Kale munnange. Omanyi nange kabusi kano okeera kaleeta ku ttale. Ati k'olina akamwo n'oleeta ki ekirala? Bulungi. Oyo gyebale Kimbowa. Ate na Kimbowa. Bigenda bitya? Tutyo tutyo tubeera mu kutambula amaanyi. Nagawulidde. Agaaki? Omukazi wamuleese. Gabatuuse nammwe. Osagabula amabi gabula. Ate olowooza omukazi yamuleese. Omukazi yamuleeta. Ate baaba ate ono sigamba nti owasa naye ku luno wammazeemu amaanyi. Tata Kimbo ku maanyi g'olina ku lugezigezi lw'olina n'owasa akakazi ako. Nze banna akakazi kabadde kandibadda buli omu akalekawo. Nze banne bw'okateekawo tusigadde babiri mu nsi sisobola kukawasa. Tata Kimbo w'olimba ku kitiibwa ky'olina akakazi ako ke waleese. Toyinza kuwasa akakazi kabi be katyo. Kasiwufu, kabi, kafaanana bubi nnyo. Toyinza kukawasa. Abakazi abalungi kawalya. Kawalya. Kiki? Oli kunze gw'ogamba ebyo byonna. Ate kati mbigamba ani? Abakazi abalungi bawedde. Kawalya. Mu mupiira omanyi kye bayita ekkuuli. Ekkuuli ndimanyi mupiira. Baali bakubyeko ekkuuli. Ng'ate lwaki ng'omupiira mbadde ngusamba? Mukazi wange gw'oliko gw'okotooterera ebigambo bwe bityo. Nedda nkugamba mazima. Nze saagala kukugeya. Nkugamba mazima ogende ng'okimanyi. Oyagala owulire eringa nkugeya nti owasiza akazi kabi. Akakazi kasiwufu. Abakazi abaffe tubeegomba. Kati mukazi wo mulungi. Ekyo tekirina mutawaana. Wali oguzeeko ebijanjaalo nga bibi. N'osanga ebijanjaalo bibi. Ebyo tubigula ne tulondalondamu katica ne tusuula tulya ebirungi. Kati wali olabeewo omusuubuzi n'agula ebijanjaalo nga bibi bibimu n'afuna ku birungi n'atabulamu ne bibeera nga kyekyo n'atunda kintu nga kyekyo kiri akabi. Okimanyiiko? Oyagala bifuula mmikisi? Nedda. Kati oyinza obba nga kyekyo kyekika ky'olina naye nga tekinyirira kati n'ofunayo ku kinyirira n'ojja n'oteekamu ne kivaavaayo n'obuwera n'ebijanjaalo bingi. Abasuubuzi batera obikola ne bagattagatta batundireko ebibi. Abalina amagezi batundireko ebibi. Kaakati we nabadde awo ne ŋŋamba naye ate okugatta ebintu ebirungi byokka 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 ebirungi byokka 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 ne ŋŋamba sigenda kwonoona ssente nzidiibudde. Kwe kukwata ekkubo ne mpasa akakazi ako kannamweyalo nga bw'okagambye ne nkateeka ewaka. Nze sikalya. Kaakati nga kabibibi nga nja katabulamuko ku binyirira ate ng'eri mukazi wo gy'ali emboogo ate kati mukwanidde omwaka gumu n'ekitundu. Kati nja kuba bwe ndya kano akabi bwe nzijjako ewuwo bwe neegivaanamu bwe nzijja kwegamba nkole mikisi kya mukazi wani? Mama Mole mukyala we. Omukazi wani g'ogamba? Mama Mole.